Hello, Uganda. Are you ready? Should it begin? I know that you're very tired. I know you are very frustrated. But I also know that you are very patient people, because you have been patient with the regime for over 30 years. Chovodaba, ngenda basaba mubere bagumingiriza. Kubanga leero kano kagenda kubeera kawambuko. But questions have been asked, allegations have been set. But how many of you have asked yourself the simple, most important question? Twatuuka tutya mu mbeera eno? Police n'ereeta obujulizi bw'ebyegamba nti butuufu, and the public denies it all the time. Today, I'm telling you to look no further, because on this page, we are bringing you the top 12 cases. Ezalimisibwa oba ezatogebwa police paka nakati. They have never been sold fully, and they will never. Kozi, katenkeno musango wa John Kagezi. John Kagezi was a prosecutor who was gunned down in Sidaba. Ngabuli Joe, bakwata yawo abantu bali musango. Nibagamba nti be batta John Kagezi. But along the way, nebekuba endobo nga bakizudde nti obujulizi butandise okuvaayo. Obulaga nti mu bo mwe mwave yali atoze mu bujulizi. Kyovolaba bano bamala ne babata. The news of State Prosecutor John Kagezi's killing on the evening of 31st March 2015 came as a complete shock. The first report said the people who shot her through the window of her car in Chiwatule were traveling on a motorcycle. 3 years have come and gone, and today the Director of Public Prosecutions, Mike Chibita, has spoken on the delay to bring her killers to book. More than 50 suspects were immediately arrested as police released a composite image of the suspected killer, also falling 10 million shillings bounty on his head. But when we looked through the evidence, we realized that these were not case number two. Omusango gw'abasiraamu. Mu kusooka baasooka ne bagamba nti Dr. Chiyingi was the one funding people who were shooting Muslim clerics. Munange, people don't know that in that same period, Dr. Chiyingi yali atandise okulaga interest nti ayagala kwesimbawo kuba president. However, waita wakabanga ate ne babayo ne bagamba Geno Kayihura nti ADF yetta abakulembeze mu Busiraamu. The killing of Sheikh Sentamu and Sheikh Chiwewe in Kampala were ADF cells sent here by that man Jamil Mukuru, who is now in Lufeni. Nga bulijjo ne bekuba endobo Kayihura mwennyini ate n'avayo n'agamba nti Abasiraamu bennyini be betta simply because in Mubaina faction. Ekitegeeza nti oba oli awo waliwo ekiwayo ekirala ekirowoozebwa okubanga kye kibajjawo. Sheikh Kiri yali waawa. Meja Kikundu yali waawa. So please, bali Bakristu oba Bakristaayo, muleme kuyingiza eby'eddiini mu bumenyi bw'amateeka. N'olwaleero tetutegedde ddi bakwate lwe banaaleetebwa mu kkooti, wadde nga waliwo ekibinja ekirala ky'abantu 14 ekikyawoza emisango era egyekuusa kutemu ly'abakulembeze b'abasiraamu mu kkooti enkulu mu Kampala. So to prove this, General Kayihura yakwata abantu ate mu bo n'abaako ne baayagala okukonvinsinga nti bakkirize nti waliwo abatuma mu bakulembeze okutta bakulembeze bannaabwe. Kasirye says he didn't have a peaceful time while in jail, as police regularly forced him to pin Sheikh Yunis Kamoga as the lead murderer of several Muslim clerics that have been killed since 2012. He talks with grief as he narrates to me his story. Oba batutemako emitwe, oba batutta. Ekigambo ekikulu fe baatukwata nga tetulina musango. Naye nga batugamba mulumirize Kamoga. Mugambe nti Kamoga yakola kino. But bano we baagaana, kkooti omusango n'egugoba. What they did, atende babasaba ko omusango omulala kyokka ate ne bagubasibira mayisa mubayo. Yusuf Kakande received a 30-year jail sentence. We see no reason why somebody should spend the rest of their life in prison for acts which are no more than threatening violence or assault or even a quarrel. So neunya abasiraamu abakyatikkiza regime eno celebrating it with it. What's celebrating with it?
to bonga now. But they forget. Nti wanubali bageza ako baraga. Nti mwabasira mwumwete tubagara. Your leaders have been arrested. Omusango guwa basibisa mbataba nabwe. Teguri yo simu tufu. But we are going to arrest them. Life imprisonment. Simply because vayomba. Case number three. Afande Felix Kaweesa. This also is very saddening. Wanga. Afande Felix Kaweesa. But on that day, the only person who made the smartest statement was Afande Tumukunde. Tumukunde yagamba nti tetukwata muntu yenna oba tetuwogera kintu kyonna eri public nga tetunnaba kukakasa bujulizi. However, nga jeno kali Kaihura yayagalanga nnyo okulaga nti wakabi okweka obujulizi. Wayita ennaku oba ssaawa mu ssaawa. Jenokali Kaihura made the dumbest statement ever. Waliwo betukute. Yes. And working together as security agencies, even as I was sitting here, waliwo atukangenda Congo. Tumukute. Now, I call it dumb because right away, nemukwatirawo abantu. In fact, abamu nembajja mu nnimiro, 90 people. Chokanga ate bagamba nti abatta Kaweesa bali bana. On two bikes. Bana kupiripichi bili. So, echenda bali bakwata baji. Let me tell you why. Bakwati damu abantu babili. Medium ne gayomu. Nsigu yali temanyi. Ngababa kaka okukiriza nti Tumukunde yali abatumye. Okuta Afande Kaweesa. Abasajja bano baba tunya. Baba laga ne bagala okutrainga ekifaananyi nti ddala batemu. Abantu abamu ne bakkiriza until later obujulizi ne butandika okuvaayo nti abantu bano tebaali batemu. Musa gwe bajjako mwami Kaihura nze nayogerako naye. Yajja e Nalufeenya ne banzigya essaawa zaalinga 8:07 ogw'ekiro ne bantwala mu maaso ge. N'ambuuza nti ssebo mukulu Ssenfuga omanyi oba tomanyi. Ne mugamba nti omanyi. Nambuuza omanyidde mu kiti ki? Namuga nti nkumanyi ng'omukulu wa poliisi. Nangamba nti omanyi ku bantu abatta Kaweesa. Namugamba simanyi. Omanyi ku luwenda lwonna olwaliko okuvuga nti Kaweesa wamanyako. Namugamba simanyi. Nangamba nti kye neetaaga kiri kimu njagala okkiriza. Kaihura ajja. Baagala ogambe nti minisita Henry Tumukunde, minisita wa security, yakutuukirira. Nga biri ogwokusatu nagamba njagala kuba Kaweesa mfunira njagala kuba Kaweesa njagala okiyingiremu nemugamba nti nti kyo kye baagala okkirize nti aha bwe nakkiriza nti bwona okkiriza kati gwojja kufuuka witinesi konzoha nti waliwo abasajja betwagala olumirize nti baluwa nti bali mu lumu eri endala gwojja otaliimu. Case number four, we bijambia. Guno gwacha kanyo mu bisere ebyo kubanga abakazi bangi battibwa, abasajja bangi battibwa. But the very crucial part nti abakazi abamu abakwatibwanga baabasanganga n'ebiti bitundu byabwe eby'ekyama. Munnange General Kale Kaihura made a statement simply because the public demanded for results. Yavayo na agamba, mugamba tetukola, tetukola. Lero tubalete ndabantu bano mubalabe. Government elemedwa, police elemedwa, kichina michiso use no, let us, tuwawe, wino. Let's give you. Abantu bano abatemi b'ebijambiya. Mubo, mwali mu omusajja gwe baawaayiriza yayitibwa oba ayitibwa Grace Bukenya. Era yanyeenya omutwe nga bamukolako statement kubanga bamukwata tamanyi. Bamulimba nti agenda wa president kumbe bamukwata kumuleeta mu bijambiya. Abaana bano baabasuubiza okubawa 25 million each singa bawaayiriza Grace Bukenya nti yakulira abantu abatisa ebijambiya. Nezigena maso sikimanyi. Kati fulani tuyingira nenga amanya kigenda maso ali muntu ogu senono kati nga nkutte bulungi bwatulinga abo mukwano wali munda wenyini yasigala ayogera bike bamuleta bagambye mumpi wachiwalata bapi wali baba bakichukume musobola mukola chi
omushongako katata yogere ebya tenze ndi mulumu munda nyingi de movisi tamanyi katato onandese onande obwana bwana bwali buto myaka 17 16 akakulu akaliko kalinga kaliwezezo banga abiri bwali bwana nga bona butano kakati awo aona ajira gamba ala goli saini ndo musajja goyogera ko vuna atali munda baba deba busetinze bulungi babukotinze bulungi nyo kakati abofunze nange bantu ala bantu kama soga IGP watu kama soga IGP na kena ndoza anti wali yoka office eri nienda kumulaba ali yoe kikoba na musirikali oba nani kati tugenda okuyingira bwetu nasanga kamera ngeme twalo musamfu atenga andi kuluji natuke kisera ngandi ku door of no return nayagalo kuduka anchuke njuke kamera zine mpitirifu nenga atema bega basirikali banji abala ba video eyo ababala ba kantu ako bobo subodo kali twifinga no kaleta ema bega basirikali bandi ku banji katine nguma nenga bakali kambere ku picking katika polo framing waluko okunyungo kwechike cha wagulu ennyo cheunisa nnyo omwami sennono naleta keke nya ne soda nya ezinyoko go bulungi ne baziwo obwana kuba sibe nsanvu bali bakutukiriza nsanvu bawako obwana obu bona kati nganzo omuntu apikinga amango nnyo ne manya eno token of appreciation kuno musango bali bawayirizamu Elias Lukwago da kano kiza besije ne Ingrid tulinawe waite nakumbali tulizi ne buvali obulaganti mami Grace Mukenya yadde yatunyizibwa si yalina omusango butuvawo tudda ku musango gwa Afande Chirumira. On many occasions Afande Chirumira ajukiranga omusajja yalumirirwa eggwanga yayogiranga amazima. Afande Chirumira yayagala nnyo okulaga kawukumi yali mu polisi, but what's funny is Chirumira we are coming out ate ye batunya mutunye in times we yagambira nganti bagala kumutta. If correcting the image of the police requires some of us to be sacrificed, my burial place is in Mpiji Mpambire. That is where people can pick my Afande Chirumira bamukwata mujukira bulungi bambi olumu bamusalya n'olujiri oluggi lw'enju people's taxes mbuyabba chapati Afande Chirumira bamala okumuta nga public itanso grant ya kisubere meddekere meddeko Afande Chirumira watibwa waite miezi mibale Afande Chirumira ne bamubamba sasi n'omukyalo omugu yali atwala kewe ira n'omukyalo yo nali nalika obwana bwinga yemula obwana bwa Chirumira oyabulika waite nakumbali ne bavayo ne bagamba nti tukutta omutemu eyatta Afande Chirumira. So what's funny is tebate kamu interest na efforts kukwata muntu yali amusubiza kumutta naye mbwa ayine bamufuna nga musei bannange wetuvaawo Afande Chirumira kigambibwa nti yali ayagala ku meetinga president naye kumuwa byama naye mbwa waliwo omukyala eyali close ne president eyamulemesa okumu meetinga era munaku ezo mubamutira mu bulambulukufu oba yakikomyawo oyinza okugyefumiitiriza obanga teyagigamba mte yajingamba mbulambulukufu ne wabula kye yagamba ko singa satu ezayita yangamba aina information jagalo kwa president yeka in fact nangamba ndabe jeno omu ali enyo kulusegererwa president mulabe tulabe kuba yali agenze mu office office nga waliwo omukyalo omuwandiisi omu wa president nga mbrokinze bambrokinga nakanti omukyalo oyo alabika alimu kawukumi tuvaawo netudda ku musango gwa Abiriga. Abiriga was a sweetheart of the regime. Abiriga,
But ejirimiti wa yamaro kugwa abirigatani kwa kumonya president ingatamura. No one me. They don't want me to be near him. I had been calling him for almost 6 months. He has not responded to my calls. They say he will call me in the evening. They say he will call me in the morning. Just to take me like that, without talking to him. Okay. Doesn't that make you feel hurt? You have worked for the party, you've worked for the president. 100%. You have always seen it, this issue of ours in Toji Kwatako. When we started it with you people, with the journalists, you know very well. But it's now, this will have excluded me in everything. Ngachirumira wetu akugambye nti naye yali anoonya president kubakubya mugamba bati nga bamuzeeno waite nakumbale America was shot down nga president bwe yakola ku Kirumira era yali abika ku lwa America nga afudde neti yasobola kulaba nga tannaba kufa. Can you imagine that? 3 hours after the shooting, President Museveni visited the crime scene. So Abiriga naye nattibwa. Until now, tetunaba kumanya mawulire matuufu. Omusango omulala gugakano Dr. Kizza Besigye. One of the most arrested person mu Uganda. Dr. Kizza Besigye bagamba nti yakwata omukazi abaaliwo oba abaali baabate ebiseera ebyo. Kizza Besigye bamusibako okukwata omukazi. But guess what? Ogunagwo ne bagusuula because obujulizi bwavaayo bulaga ntakwatanga ku mukazi n'omukazi yali tamumanyi. Kati akabanga kayitawo ngate bamala bamusibako nti ogwe mundu ne mukyala we wini byanyima. Guess what? Ogunagwo ne bamala ne bagusuula ne bagamba nti obujulizi tebwaliwo neera nabo baali batandise okuleeta ngu obujulizi bwabaddewo until the public forced them okulaga obujulizi obwaddala nga tebuliiwo. Many times I've been charged with treason twice. I've been charged with rape. So, with terrorism. I've been charged with illegal possession of guns. But overall, ni tunda kumusango kwa Frank Gashumba. Now this is very annoying. Because Frank Gashumba, yagenda mukomeda, okulaba Muganda wa ya kuatibua. Chokate mo yatuka yu. Nga yeye tute ya tembu na yene ba mkwata. Now, with an intention to demean him, to devalue him, to show the public into an abadda yogina nyoku Museveni na yeka tubaragenti mufu, ba mwambule nga toroba social media. Katumaina taktik eno, yekwe toroze mundu we nane ba kutambuzanga ba majeba kujude kone zine mundu we nene. For the public to be intimidated and fear and tibana indo za muraba. Omusajja bamusanze n'ebintu bingi. But waite nakumbale ne baparedi ngawo bisitampu ebichi obuyaga yaga ne batandika n'okugamba abamu allegations ezivayo mu Gashumba yali alina million 10 za dola za yaga lufuna agule ebyokulwanyisa. Waite nakumbale Gashumba yatebwa, but until now akyalabika mu kooti simply because omusango teguli mu nsa. Stupidly, ateba inzo kudamu ni wa mkwata munga baraga, ntibobi bali ya batufu. But that would be very stupid. Very, very stupid. Omusango mulala, kwekwa Abdallah Kitata. Abdallah Kitata, mba tumunju kila bulunji ya kula gananga ni jeno mkari kaiura. Abdallah Kitata, ya kule mbila mgechi minachi boda boda 2010. Boda boda 2010, chakule nikulo vilo binji kutema atema bantu, babantu. Iramubo, chakubira munu obwana bw'essomero obwali bwambadde mbu red ate mbu nga red yetegeeza people power. Kati ekyaliwo abantu abo tebabakwata mpaka kati nkyanoonya oba buliganyona aliwa tebabakwata. But waita akabanga tumukunde ne force ye ne bastorminga offices za boda boda 2010. Mujjukira ebijambiya byonna yogeddeko kati nokolo baabisanga mu offices za boda boda 2010. Amulabi wa Fawaso TV zino zezimu kuna ba plate abino byebimu kubijambia ebikwatiddwa. Era mu byo basanga n'ebiti byenayogedde mu kusooka eri ku bebijambia nti ebiti ebyefaananyirizaamu obusajja bw'abasajja. Kitegeeza nti byebimu ku biti osanga bye baakozesanga ku
abakazi abasangibwa nganga babasine babasanga n'ebitimbu tundu byabwe byekyama sibwa ababadde ababoda boda 2010 ekinabonyisiza kwe kuba nti ate akubimu kubisangiddwa ate mu offices zaabwe amwemuli ebiti bino sijja kugamba nti bikola ki naye obiraba kibifaanana. But these people used to be protected by a major criminal mastermind, General Kale Kaihura. Chovola yaba protecting anyo. He went beyond na atuka nukulita yu mtu kwa rumiriza. Grace Kenya, tia ya kulembira, abate mbibi jamia. But now, chita tayi ya siwa, General Kale Kaihura jali aliwaka, bali ya chibumba. Kati, wetuvao, wetuda kumusango kwa Robert Chagulanyi. Honorable Chagulanyi, fena tujukira mulungi nga wamazo kumutira ya siri. Munange, bayi takwe na kumbare, niwa parendinga, emundu. Meanwhile, police today displayed the materials that were recovered from MP Robert Chagulanyi's hotel room. The West Nile Police Public Relations Officer says verifications are ongoing to ascertain whether the two SMG guns that were among the items were privately registered. She also adds that drugs were among things recovered. With an intention to show ndiyaria zekuta President Museveni oba kuchankaranya bururubu arua utanika wadu taru. Because bali tarimuruka President imbu ilayagi mantiyaria kubidwe jinja. But if you compare these two cars, ya Museveni ya kubidwe jinja, ne ya kawesi ya kubiwa uweje lwa masasi. Yone yoreje wa msasite ya Ika ya wana Museveni ya kuiwe jinja. Chega ambi wanti, abamu baga amba comedy, mina comedy kuwenti, jinja inovali, njoba North Korea, oba China, tovora abantu waba kura konyo comedy, until ni watanikuwa kura banti baswara. But what the public doesn't know, ngatebanda wa kuteka uo mundu zino, zibasi wa kuchagura, baso kagoba uwa na mauni, baba kubemi, gemizi. Inzo kuwa, temanji duanga wala wanoni. Ebi tongole, ebi kuma dembe, elanga kati ye, omubaka wa mitiana. Mbavao, mbalite munguza wa nivazi sao. Gladly, ebi nitu ebi nivara kila, mburako. Mtuvao, etuda kumusango. Susan Magara. Susan Magara gwasa samaza igwanga because Susan Magara was a young girl bambi yali akola mirimu gye. Ne bamukwata for 20 days ngayogebawo abatemu abo nga bogiraganya ne family ne police ngekimanyi. But bwamala okuttibwa n'okusala aswala obugalo, Susan Magara was killed aba n'abantu ba police ne baleeta abantu mbu abalaga ddala Susan Magara, bibali bamusse. But the funniest thing is, kambanyumize kapati kano, mbwari wa musajia, gubali wa goba, naduka paka muzikiti. Kati muzikiti omobo ya kuyingira, mbwate mbasa angu omutemu, yali akulembera abata Susan Magara. Just the other day, security raided the Usafi Mosque. Just give us the underlying issues in that raid. That was episode 7 of the movie. The death, the kidnap and the death of Susan Magara had to end with a Muslim. There you go. The death of Kawesi had to end with a Muslim. No, but I think it's faulty for us to Islamize this. For us or for them? For us in our analysis. That when you raid Usafi Mosque, is when you get leads that culminate into the arrest of the killers of Susan Magara. It is magical. And it's like, you know, for you who are very good in IT, just press this button, it results into this, then you open, you double click. It's like you really have, that's when you have gotten the car, they have used where they shared the money, where they drank the money after getting the money. Those who are behind, your examiners and the others, they are all picked from. I'm sorry to laugh, but that was very stupid. But do you know, Omanyi yali akwata abali bata Susan Magara, yali Muhanji. Muhanji akwata nyaba silamu, ngabura babo. Mwami Muhanji, aze,
agenda afukuza buli wamu ewe kwese omusiramu. But people don't know that Muhaji was a kidnapper. This is proven ku Muhaji bwe yawambira omusajja gwe bayita Charles Bwewanaho n'amusaba miliyoni 5 ne bannaba flying squad nga bamaze okumutunya bamaze okumuta okyalinga. Of course, the section of flying squad plus some elements in ISO and the CMI, they get to know people who have got money, and that's the lead they follow to kidnap you. And if you don't give them money, either you are dead or you are released to prepare and give them money. There were many, one would come and go, but the ones I knew was Bekunda, who was previously handling this matter. Then Did they mask themselves, or no, they just come in? They would just come here. I said, we want 500 million. Tell your wife to bring the money, or else you'll never see sunshine again. And the case is in court of law, so I will stop there. And Bekunda, Muhaji himself, he would be supervising the torture. Muhaji was aware. Yes, he was aware. And the torture room is just across opposite him, his office. Ekitegeeza gw'obaayo otya n'onkakasa nti Muhaji ali nnooni mu kidnapping ng'ate akyali mu foosi ya poliisi kyokka ate ye yennyini gwe mwawa ng'okulembera abantu abakwata abakidnappinze right away mbu n'abakwatirawo n'engeri gy'abakwata nga ya kisiru ne mumwaniriza abaana b'abandi ne mupaledi nga famire z'abantu ne ziswaluka mu nsi yonna. But when you know the truth, Muhaji, I don't know why Kibolo is such a sign of such a way. Name what Tavant, above never Nixon, but Bali Bab contributing at China and Yomuku Tavant will be saying. But to vow, the Tuda, Kumusam, Wa, Sebulime. Now this, would be very, very controversial because Sebulime, a fund in Anga, called a dumbest statement. Sebulime wa Maro Kwati. N'akubwa essasi ku mbingo. Enanga yagamba, why was he running? But Enanga okuggyako nga talowooza bulungi mu kiseera ekyo anansonyiwa. You don't ask that question ng'omuntu amaze omukwata. You however ask a most important question, why was he shot? Ng'obuuliza ddala abo abapoliisi abamukubye essasi. Ne bamuleeta bulungi. Ne bamukomyawo ng'ali ku mpingu ne bamuyingiza mu patrol. Ne bavugako paka nga wali. Nabama ne bagulawo eki ne bagamba gundi ekyuse ode ekyuse namulasa nadde mabega wati bigere bibiri namukubirawo yamukubye bullet bibiri nade stop nagwerera nalamira dala nafana okufa nadde ayogedde ko yo musajja afane natambula mwe bigere kimu bibiri yamaze namukubye byasa patrefu wamatuseyo ngeje kuba basajja Never took up bumps. Never took up on a duck and a kid a manga. Kakati, never mulay tanga CBM. Never take a patrol. At never mulay. But what they did, they wanted to prove to the public the several men that I alimu tem, never come at your way about da a kuba. Amasasi yasuddene idea era muwala babagitambuza nnyo abantu balekogamba wuno omutemba muyita Sebulime idea yino. But this tactic yakozesebwa ne ku musango gwa Fande Felix Kaweesa balina ID z'abantu bambi ababulijjo ze basuulasuula okulaga nti be batemu era abantu abo nabo bajja ne babakwata nga tebalina ne kibamanya bamu babajja mu nnimiro. Now my funny question is omutemu najja ngazze okuba amasasi pupupupupupupu nga we mulaba kwa Fande Kaweesa naye nga ID ze nazo we zibuukayo. See, that was a very stupid move from the police. Era nga bulijjo bamala ne bavayo ne bagamba nti Sebulime teyalina musango kubanga ebyali mu bbanga byonna byali tebiraga nti yali azze kutta Nantaba. But this doesn't mean nti Nantaba teri tebaagala kumutta. Of course someone wants to kill Nantaba. But tetuli manya because neya ordering okuba Sebulime sasi takwatibwanga naye nga ate alimba nene mu polisi. Now people can easily say tetunenya President Museveni
Museveni has the powers okubuza ani ya orderinga omusirikali oli okuba sebulimi amasasi, but he didn't do that. Now this is where the question comes from. Yakulembere gwanga obanedda kwango omuntu oyo yenna gwa protecting wa amaani eitha wamanyi omusinga wa muntu wenga amaanyi anayagala bisikiriraho sijja gamba nti ddala kitufu akimanyiiko, but use sense. Serious. Afande, did police kill Sebulime? Of course, I indicated that yesterday, that this was a straightforward case of murder by one of our officers who is arrested. Musangogo, pakakati, ucha kwa jiamu. Now, many of you have been saying, Ziggy Wine, yaani. Of all people, abali toro de Bob Wine, wachi Ziggy Wine. Mbaju kizantimu, na, senfu kayibari wa mbara gamu. Nibamukwata ngo mutemu to portray a picture nti yali mutemu kumwe mwena mwena ani yali amumanyi, but the police wanted to show that nti ono ye mutemu tewali yali amumanyi. When people sent Ziggy Wine yali ayo chebwa pasi, you cannot just deny it kubanga police erudenge ekyabantu. When people sent Ziggy Wine yali akubiddwa nnyo oba asalibwako obugalo, you cannot just deny it. This is sin kubantu bangi nezzaake wo. So, ngamaliriza. I'd like to tell the public, ife wetwayogeddeko ne Ziggy Wine omugenzi, kiraga nti Ziggy Wine yawandiika ku page ye ng'eraga nti police yali yawambako dda kuzimu ku piki ze. So anyone can say nti ezimu ku piki za Ziggy Wine ze baakozesa okuteekamu ng'obujulizi nti ddala yafunye accident. Because already zali mu custody yawe even before the death of Ziggy Wine, or even before the alleged accident of Ziggy Wine. Wachitegi. So there is also that possibility. But I'm not going to send here in tufu. But there is also that possibility. Cho Ziggy Wine ya chiwandi kira paka katiki ya chile kupeji ya. Gamaliriza. Ne President Museveni mitu ya yungina. But before that, nina bajukiza nti waliwo ekiseera nga tulina ba crime preventers emiliyoni 10 n'emu, ba spy nga tugeze emiliyoni emu emitwalo 5, 60,000 plus army officers and 43,000 police officers. But why is it that mu kiseera nga miliyoni 10 n'emu ba crime preventers, kitegeeza nti buli crime preventer oba buli civilian at least yatambulangako, oba ba civilian batano batambulanga at least ne crime preventer? Why is it that mu biseera ebyo oba n'ebya kati ebikolobero byayongera nnyo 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 byalinga bingi? Let me tell you why. Because mbo we mwalinga abatemu, mbo sigamba nti bonna kubanga mujjukira boda boda 2010 baani grupu eyo yonna yonna, but baali bakulemberwa ani? Afande Kayihura. Kayihura paka kati takwatibwanga. Bye baliko musimanya bamukwata ne bamuteekayo ko ne bamuta. No, he has not been arrested. Chokanga nzingamba 80% of emisango egibadde mu Uganda nga Kayihura ye inspector general is the mastermind of them, because okugamba nti kuba bantu masasi, General Kale Kayihura let 400 guns to the public, into the public. Generals allowed the issue of arms and ammunition to unauthorized persons, to wit members of Boda Boda 2010, headed by one Abdallah Kitata, failed to supervise and ensure accountability for the arms and ammunition issued to units referred to as specialized under the office of the IGP, to wit, Flying Squad Unit, Specialized Operation Unit, Witness Protection Unit, and the Crime Intelligence Directorate of Uganda Police. Natenge mundu ezo zibadde nga zita abantu n'ebigambo ebyo. I want to leave you n'ebigambo bya President ng'akakasa nti ddala police mulimu abantu abakola ebikolobero. My name is Fahad Amir Nsubuga. For God and my country, thank you so much for being patient when they come up, and all of you know the secret of one. Yeah, come on.
wadde nino kama. Kozi nga njagalo bategeza nti video zingenda nga kusokera ku YouTube. Irangu olimu kulaba kano, wali yore data haka pia, kitu wata deyuda. Mbogo ya galo kalaba, kalinde ku Facebook, kumare na kubili nga ziiseo, oba, YouTube osoboro gina yu, unu kalabidao. Asalamu alaikum. It is true that there is hostility towards the police, because the public rightly knows that the police had been infiltrated by Kawukumi.